Breaking news amawulire agakagwawo genjagala okuba nga nkuwa ggwe ampuliriza si birungi ku sayidi ey'omukulembeze His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne biiki emanyiddwa nga Busaabala oba One Love Beach esangibwe Busaabala. Bwe twogerera nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'ategeeza eggwanga biiki ye eya One Love Beach esangibwe Busaabala abasajja ab'amagye abapoliisi n'ebitongole byonna bagisazeeko era batandise okuba nga bakwata buli muntu yenna bwe basangawo batandise okuba nga bakwata buli omu kiri ku One Love Beach e Busaabala. Mawulire gakagwawo we twogerera nga omukulembeze w'eggwanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'ategeeza jjukira olunaku olwajjo waabaddeyo omukolo nga His Excellency y'omu n'abaana ab'abagenzi abafiira mu struggle n'abo abaasibwa abali mu makomera wabaddeyo omukolo sayidi awo ku beach ye eya One Love Beach ey'e Busaabala. Kakati olunaku waliwo olunaku alubadde lwankya lwaleero ennaku z'omwezi nga 18 omwezi ogwa Desemba guno gwennyini wabadde wagenda kubeerayo kye bayita Foot Soldiers Retreat ey'omwaka ogwa 2024 era nga guest speaker oba omugenyi omukulu abadde agenda kubeera yennyini His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kakati omukolo guno twakedde ku makya ne tufuna notification nga batutegeeza nti ogubadde ogw'okubeera ku One Love Beach e Busaabala abasajja bayiyeewo amagye basazeeko kumpi buli aliwo baagala kubeera nga bamukwata era omukolo guno tuguzizza ku kitebe kyaffe ekisangibwe Makerere Kavule gye gugenda okubeera nga ate tugukwasaganyiza. Kakati gwampuliriza we twogerera newankubadde babadde bakyusizza dda venue ng'omukolo bagukyusizza bagujje e Busaabala bagutadde ku kitebe ekya National Unity Platform e Makerere Kavule. Kati ate we twogerera abasajja abampi n'abawanvu n'abampi bayunguddwa era bayiriddwa mu bungi ku kitebe kya ku beach y'omukulembeze w'eggwanga eyemanyiddwa nga One Love Beach e Busaabala. Nkugambye batwala buli omu gwe basanzeewo bayoola buyoozi tebakuleka ate tebaagala kubannyonnyola bano basajja abawanvu n'abampi okuli ab'amagye okuli abapoliisi beetoolodde okuviira ddala eno ku geeti waggulu gwamanye e Busaabala owali geeti eya beach eyo kwegamba wooyingirira ewali omulyango we tuyingirira we batandikidde. Kigambibwa nti ensonga eviiriddeko bano olunaku olwajjo His Excellency bwe yabadde eyo n'ayogera ebigambo eby'amaanyi era n'ayogerako n'abaana b'abagenzi. Kigambibwa nti olunaku olwaleero babadde bagenda kudda mu kifo kye kimu era nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kwogerako eri abavubuka naddala ab'ekibiina ekya National Unity Platform. Kati abakulu balabye nga bwe guba nga gunaaba bwe gutyo ekyamazima omusajja agenda kwongera kubeera nga atulabisa. Kati kye bakoze kyeki bagenze ne bayungula abasajja abawanvu n'abampi ne babayiwa ku kitebe ekyo ne babayiwa ku beach eya One Love Beach e Busaabala. Kati we twogerera tewali muntu n'omu akkirizibwa kuyingirayo tewali muntu n'omu akkirizibwa kufuluma. Ababadde abakozi ku beach eno bonna bakwatiddwa abamu bambi badduse mu bisenge by'enjawulo okulaba nga beewogoma oba nga badduka abasirikale bano obutabakwata wabula kigambibwa nti abasajja bakozesezza tear gas ne bamukuba mu biyumba eby'enjawulo ku beach nno ne bamukuba buli wamu okusobola okulaba nga babadde beekukumye baddukayo wabula tekinnategeerekeka nsonga ki bo gye bawadde okubeera nga ate balemesa abantu okunyumirwa olunaku lwabwe nga bwe babadde bagenda maaso n'okubeera nga balunyumirwa gwampuliriza. Wabula njagala okutegeeza bayungudde abawanvu n'abampi era buli wamu bamaze okuba nga basalako. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu afuddeyo n'agenda ku mukutu gwe ogwa Twitter n'ateekayo ensonga eno era naye n'atutegeeza the police and the military have raided our premises at One Love Beach Busaabala. Poliisi n'amagye bamaze okusalako biiki yaffe esangibwe Busaabala. Broken the gates bamenye geeti and entered by force. Bamenye geeti bayingidde ku mpaka nga tebeetaaga kunnyonnyola ate tebeetaaga kubabuuza. Our CCTV cameras have been cut off and our employees are being rounded off. Kamera eza CCTV ezitera okubeerawo nga zikwata buli ekigenda mu maaso abasajja bazikubye ne bazisalako ne bazijjayo zonna. Jukira ebifo ng'ebyo bibeerako CCTV cameras ezibeerawo nga zikwata embeera era nga bagitambuza. Kakati njagala okutegeeza gwampuliriza nti ne kamera ezibadde ziriwo eziyinza okukwata ku bigenda mu maaso ze basoose okubeera nga bajjayo era mu kuzikuba bazikubye ne baba nga bazijjayo okulaba nti tewali muntu n'omu agenda kulaba kiki kye babadde bakola oba oliawo ku biiki y'omukulembeze w'eggwanga amanyiddwa nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era n'atutegeeza nti bakutte buli omu. Abakozi babasazeeko babazinzeeko yonna gye babadde baddukidde. We are informed that they are tear gassing the kitchen
where some employees had run for safety. Tutegeezeddwako nti ekiyungu kyonna abamu ku bakozi gye babadde baddukidde okulaba nga bambi beetaasa ekibabu, abasajja bakubyeyo tiyaggaasi mu kiyungu, jjukira wabeera n'ebyokulya, bafumbirayo, bakolerayo emirimu mingi nnyo. Kati kigambibwa nti abakozi bambi babadde badduseeyo kubeera nga beewogoma. Kati kigambibwa nti abakulu bakubyeyo tiyaggaasi bamakinge sure nti tewali muntu n'omu asigala, ate tewali muntu n'omu ayinza kubeera nga abeekweka. Kakati we twogerera embeera bwetyo bweri ya bunkenke gwampuliriza. Wali ku One Love Beach e Busaabala, abasajja abawanvu n'abampi bayunguddwa okulaba nga basalako ekitebe, abasalako beach ey'omukulembeze w'eggwanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era we twogerera embeera ya bunkenke. Waliwo akatambi His Excellency yennyini kaatadde. Akatambi kano akatadde ku mukutu gwe ogwa Facebook. Era katambudde. Dobozi Haji Abdul omusomi w'eddwa nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Jangu kusomere ku ddwa okubeda nedda eddwa zaabaawo, eddwa zisomibwa, omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano, n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddwa nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.